abatula babarungi malamusiza nyo nze Mr. Kawempe Alex Ruswa Buwemba era nga nze omuyambi w'omubaka Muhammad Ssegirinya ndi musanyufu nnyo okulaba nti Katonda nsobozesezza okulaba nti mbafunira Mr. Update ate nga musajja weewaawo mukosefu naye nze mulina mu ttaano era ntwala omukisa guno okubeera nti oboolyawo yakatuuka sheyali ng'ayita munno Mr. Update wammwe tuli naye live. We are live loud and clear from the airport okukimako mukwano gwaffe mukwano gw'abangi Honorable Muhammad Ssegirinya. Njala okubajjukizaamu emabega nti we twamutwalira Honorable Ssegirinya twali tetusuubira nti oboolyawo ayinza okudda nga mulamu naye Katonda w'amaanyi era ekitiibwa tukiwa Katonda kubanga nze kamwa kwogera twamuvugira mu ambyulensi eno yennyini naye nga tasobola oboolyawo yadde omubiri nga gumuluma okusaafuna obuzibu naye Katonda w'amaanyi Katonda wa buyinza Honorable Ssegirinya Muhammad tuli naye olunaku olwaleero asobola okwogera weewaawo musajja mukosefu muuko musajja mukosefu Honorable Ssegirinya afunye operations ez'enjawulo era nga bwazze abannyonnyola operations aina operations ku mawugwe aina operations ku kibumba aina operations ya sikini yafuna obulwadde bwa sikini yafuna skin cancer era twebaza Katonda nti abasawo mu ggwanga lya Netherlands basobodde bulungi nnyo okukikwasaganya bamuwadde eddagala ery'amaanyi era wano mu ggwanga Uganda basibu ne banyabo twetaaga eddagala ery'amaanyi tulina obusobozi bwonna okuleeta Uganda naye kyannaku nnyo nti Honorable Muhammad Ssegirinya obujjanjabi abufunye bweru w'eggwanga era kiri kituzaayo emabega nti yali atandiseewo facility y'eddwaliro okulaba nti oboolyawo abannayuganda bafuna obujiriko center era ekirooto kye bwe kityo munnaaye abanyampi ne bakisaanyaawo n'olw'ensonga eyo akomyewo is back on his feet okulaba nti ebirooto byonna byonna byeyali yatandika mu Kawempe North twalina ekigendererwa ekyokulaba nti constituency yaffe ya Kawempe North tugifuula ekitangaala ng'erabibwako mu zi constituency zonna nga ekyo kitangaala ky'ekibuga Kampala era twagala okwebaza President waffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okulaba nti oboolyawo yatulondayo mu bangi n'atukwasa kaadi y'amaanyi g'abantu era twakola ekyo kye yatusuubiramu twakola ebyo bannayuganda bye baatusuubiramu twabakolera bannakawempe North myezi ebiri twali tumaze okubeera nti tusettingawo eddwaliro myezi egyo ebiri twali tumaze okubeera nti abantu baffe tubayiza segbox myezi egyo ebiri ne tubateerawo institute abaana baffe emirimu gy'ebyemikono babadde era batandise okubeera nti oboolyawo batandika okuyiga ebyemikono naye it's very unfortunate nti projects ezo zonna bambi twasigaza ambulensi twasigazaako projekiti y'ebyemikono eddwaliro bambi lyavaawo ate nga kyekirooto kya Honorable Ssegirinya kyekyali ekiruubirirwa kye ladies and gentlemen without wasting time njagala mbaweeyo at least eddakiika ttaano ababuuzeeko bane the updates antegeeza nti tali mu mbeera nnungi teyeefiiringa well naye for now tumuweemu ennaku nga ttaano ssatu ajja kubeera nti akomawo ababuuzeeko bassebo ne bannyabo tuli mu kwolekera kibuga Kampala bassebo ne bannyabo bwetyo bwe tuli twagala okwebaza ttiimu etuwerekeddeko bannamawulire tubeereramu mwebale nnyo mwebalire ddala for now kambaga